Naleta omuwala omusezi ennowe. Edimizaya nsaba abagoberezi b'omukutu ogwagataliiko sino bampe ku magezi. Omuwala gwe naleeta nga mukyala wange okuva e Uganda paka Norway yali musezi. Naye nze nali simanyi. Edi, omuwala ono mulungi nnyo. Alina figa. Bannange mulungi. Omuwala ono namusisinkanira ku mukutu gwa Facebook. Bwe nafuna holiday ne ngendako e Uganda, ono omukyala lwe nasooka okumusisinkana live. Omukyala ono yankuba mulungi ate nga amazima yasoma. Edi, nabeera n'omukyala ono era ebbanga linamalayo ery'omwezi ogumu saalaba kabonero konna kabi. Era twamalako nga tweyagala ng'abaagalana kubanga twali tusula ffenna mu wooteeri gye napangisa. Eryo ebbanga mukyala wange ono oba girlfriend yafuniramu olubuto. Era bwe yafuna olubuto ne njagala ajje e Bulaaya gy'aba azaalira omwana wange. Nafuba nnyo ne muteeka ku mpapula zange ne muyita nga girlfriend wange. Era empapula zange kwali. Baamuwa obutuuze era wenjogerera tuli wano naye ennowe. Naye nga bw'omanyi omuntu bw'omuteeka ku mpapula zo aba tannabafunira ddala mpapula ze zennyini oba giyite residency. Amala ebbanga lya myaka 4 wano ewaffe. Era mu bbanga lino ery'emyaka 4 abuzaayo emyaka 2. Naye bwe yatuuka ennowe yantabukira. Wiiki eyasooka nali mmanyi nti alabika ye kwe gamba afunyemu nkyukakyuka olw'okuba zze mu kitundu ky'abadde tamanyi. Ne ngumiikiriza omwezi ne guggwaako nga almost buli luvannyuma lwa nnaku 2 oba 3 azuukuka ekiro ne yeekolaakola obusolosolo. Bw'azuukuka ekiro ogenda okuwulira ng'amasowaani gakubaakuba. Ogenda okuwulira ng'alinga alina by'akola. Tateekako mataala abikola mu nzikiza. Olumu yaggulawo oluggi lwaffe n'aserengeta wansi ku luggi olusemberawo ddala ku ground floor olufuluma ebweru. Nze nsula ku floor ya 2. Edi, nawulira nga nswadde kubanga bwe yabeera ku luggi olwo olwa wansi amaanyi gye gaamuggweramu. Bannaffe abasula ku apartment naffe abakeera be baamusanga ku makyanga yeebasaawo. Baali bamanyi nti mukyala wange. Ku lw'okuba nze ku apartment ntuddeko. Bajja ne bankonkona ne bangamba nti mukyala wo ali wali yeebase. Mulwadde ne ngendayo ne muzuukusa ne mutwala paka mu nnyumba yaffe ne yeebaka. Edi, sirina kya kikolera kuba omukyala ono sirina we mujja ku mpapula zange naye ate yanzaalira n'omwana. Bwe nali e Uganda saakimanya nti omukyala ono omusezi. Bannange mwegendereze nnyo abawala abo bakkaalaala. Y'ensonga lwaki abawala abalungi ennyo tebatera kubeera mu bufumbo. Edi, kati lwe nkizudde nti ekintu kye wayogerako eki kiwayogerako nti abawala abalungi ennyo tebafumbirwa nkizudde. Oli musajja mutuufu nnyo. Kale bannange omwami ono tumuwe ku magezi. Bwe natadde ebbaluwa eno ku mukutu gwange gwa Facebook, abagoberezi baffe baakuwadde amagezi weegati era nsaba ogawulirize. Omwami Shomon Kim Alex yagambye nti naye Edi nga tuli mwangu. Awo sitegedde lwaki. Lydia Nabatuusa wangi kankomewo oyo alabika weera akaayi anti mubamanyi. Linet Tamati ennowe teri ssabo bamuyambe. Program amayengo bannange that is very sad but solution eyina kuva waka.
Saka makka agamba kansoke ndiye ii kansoke ndiye mbizi yange eide nkomewo tuvao ii banani ati watu watu wabadna fama gezi tukwigamba tuteka mwate bambi mbega iride tuteka mwate bigambo kwigamba kusaga busazi wanji musezi ooo atwale munze atali musezi oyo amulishari na nsamba serema remi haha museremu embi ii Brenda Brandon haha ne maka get serious remi toina chisa mkwano baserevo na oye Brenda Brandon chirabu Mariam ooo kastobu solo solo awekola chiro emisana ala muntu mulamu empapula zisinga kola misana sichiro awo mwaule ebisenge oba omusibiremu kirabo Mariam Irene Basmaki byarugaba bamusabireko ajja kuterera Isaac T Freeman oyo omukazi mufunire ekisenge kye mwasula omusibirenga mu buli obudde lwe buziba kubanga ajja kuswaza Picha Diana kyogamba empapula uweziba tezinnaggwako tosobola kudda waka osobole omulimba limba n'omuzaayo ii Luswata agamenti ye mukubire ku simu simanyi obe simu yogimanyi lule bomba kira kati ayagala asere fe abannange Chris Kibbs sembatia ne Edi abasezi nga baagala nzikiza kati enowe agenda kuserera wa eyo ewatali nzikiza na bibira Alice Girl haha just give her up because she will always be trouble move on you can always love again chategeza nti yumuleke kubanga always aja kuleteranga ebizibu ye Alice Girl Vicky Grace Rugorobi hoho tufude amutwale mu kanisa Gamal Prince Eddie Enseno eyo omuz Enseno eyo amuzeyo mu bwangu ewaabwe ekya ddondo. Rita Nantume agambye bino sijja kubisobola. Nakayima Joeria obusezi kitone abuuza. X level azizi tekyetaagisa na kubuuza amutikkire empapula asobole ozisazaamu. Nti amutikke addeye Uganda osobole osazaamu empapula ze. Bali Aloysius nawe sera ii Luswata nadamu afune ekitabo kyemmese amutege ekyo sikitegedde akomewo oyajja muswaza oyo ye Kayira John Bosco nava na Sally Brenda kitone kivaawa ekyokusera si kitone Haruna Kabaya empapula azisazeemu amuzeeyo talina kyakikolera Remy nakomawo nti bannange ebintu by'okusera biswaza ejo gibeera mize emibi egiri mu sitaani mukwano gwange aguge magezi banno ge bakuwadde n'abantu abamu bateekamu nnyo okusaagasaaga mu bannaabwe nga balina ebizibu nze mbadde nga mbagwe nti ekyo kikolera tokirina gumiikiriza munno afune empapula ze ez'obwetwaza amalirize ddala mulyoke mwawukane akwaterirye naawe okwateriryo naye tachasobola kati kulokuba yamanye ekizibu kye amanyi bw'onoomuzzaayo eka ne bw'onoomulimbalimba emirundi kumi ojja kuba olina by'oyagala omukolera ate nga kaakati ye amanyi nti kaakati koligolye yakwata n'olw'ensonga eyo si musiru nti ojja kusobola omulimbalimba omuzzeeyo ate wamuzaalamu omwana etteeka lya wano e Bulaaya ligamba bw'obeera nga ozadde omwana mu muntu olina okumuwa obuyambi kitegeeza ekyo toyina kyakikolera mukwano guma eye yambudde tatya nnene nerindako mukama Katonda ajja kuyamba mujja kukimaliriza Edi Mizaya nagataliiko sino mutabani wa Alice Nakakande emitiyana bannange yeyo ebbaluwa evudde wa munnaffe ali enowe eyawasa omuwala omulungi kalaala naye nga musezi enseeno si nyangu Edi Mizaya.